Where does that leave you, Mwenga Bayimbi Abasajja? Tutegeeza temusobola kumanejinga bufumbo bwammwe. Oba bakyala bammwe oba maka gammwe. Tusobola nga tufunye abatuufu. Wemba mufunye abatuufu. Kati amuzalaika yafunye omutuufu nanga nindo wange. Gwe mikolo gyo osuubira kubeera yoti. Mu mwaka nga gumu ebiri esatu ena. Nga hakimeka. Nze siri musiraamu ajja kuba omumu. Ajja kuba omumu. Baike mpenda olunaku luno Hamza ne Remo bawaayo message ki? Baagaliza birungi byereere. Teri kintu kisinga kusanga muntu akwagala nga bw'oli. Nana omwagala nga bw'ali. Musalawo mwewase. Mbere obulamu bwammwe bwonna. Baagaliza abalongo. Baagaliza birungi byonna mu nsi mwana. What do you understand about marriage? Kyentegeera nti ki olina obeerawo obwenkanya n'okutegeeragana n'okumanya nti buli omu alina ensobi okutegeera tebugenda kubeera perfect bujja beeramu ups and downs era Rema abimanya ebyo ne Hamza naye abimanya so gye kigwera yonna kumanya kugumikiriza munno n'omuyiga n'omanya ebirungi n'otendereza ebirungi bye yamaani ojjidde ku ludda lwa Rema oba Rahamu Hamu sinamu mwejinga naye nga nzidde ku lwa Rema Kenzo gye where does that leave Kenzo talowooza nti mumuliddemu olukwe bino tebiriko site tuli ba mikwano fenna kale bampereka message mu ddoboozi lyettunzi ka message ak'omukwano biri bina ebirumya Your love is like a weasel My heart is on let go Oh boy, Wizalan Oh, Wizalan Singa gwe ali omusano gwakanga Rema nani ni Hamza nachi? Hello Tuyanza, Okay, tuli kuyugana lifestyle Tuli no mkulu wa ikibendo lita tata Ndi stede, chechiro Wibade kunyuma Oli bulungi? Ndi stede papa, chechiro Bade kubuza konti, nga gwe mkwano gwa Rema Wiso song Yeah Mbaa ko message yomuweleza Mwagaliza birungi byoka ndi era musanyukiddeko kye kindese wano okay. era mujechu kye kigwera yonna okay. mwagaliza balongo okay. azaliyo mwami we abalongo okay. era fumbe ntenda nakula ko juzi ngabakuna demu kwa musonga za bala bakola ki wafuka minister oba mulavu niga ku whatever yeah. aha chichi mulamu asho kwa chilimu Sebiyo tuchali faba gumikiriza faba tuchali mutimwe eyekanya okay. Ngate tunatuka kuwa satu chekanya byana Choka mukusoko liku wachalira guwachaza obagu wachalira tuveyo Ajitu sensa byaji tudde